kulaba ebigenda maso ku mikono abagobera cyane eno tebali wanoka nebulaya bajudde obala abana babona abona abali bulaya banonya okubanga abalungamya n'okubagumya mwenga ba icon betulabirako njagala ekigambo kimu oba bibiri kyoyinza okuwa abaana abo okubalungamya abali bulaya okusigala nga basigala nga bali ku mulamwa ogw'okunonya sente abali ebulaya ba mirundi egy'enjawulo tugere kubabonaabona kyannaku nze kenyina nitambuddeko mu nsi ez'enjawulo n'olabanga oliye atukaagamba banna ezubairi wange zeeno kukola olabye nnyo transport oyo gw'okozeseza nga ye ngalowooza ogenze kukola nga ye ng'olaba ye gwe yeetaaga akole ki akomewe Kampala nnaku nnene nnyingi ate kyewalika ekireetera omuntu okuva ewaabwe agenda anoonya essente ebeera nnaku baganda bange abali ebweru w'eggwanga mugume kubanga ekyakujja wanira kyali kyokya n'ogenda eyo era kikyali kyekimu guma ensi bwetyo ebiseera ebisinga obungi fe tutandika mu movie industry eno ndi omu ku baagitandika n'ekyalenge ezaali nnyingi nnyo abantu baatukyawa famire nezifa bufumbo ne bwonooneka nze ne bannaddiini baatuka n'okunzijako salaamu ni musajja musiraamu kati omuntu oli salaamu yayonooneka kati gamba ebizibu bingi entandikwa tebanyangu naye ate bulijjo kyoyitamu nze obulamu bwempitamu obubi bwe bunyumya bwe bunyumira okunyumyako nze singa ofuna omukisa n'enkubira gye nvudde wange abanyuma kubanga ntambudde mu kaseera kasinga okuba akazibu bitama binyiga biruma naye nga bye binyuma okunyumya bantu banaffe bakulidde mu famire nungi obulamu bwadde banyumira ekitali kuffe anyumye mbu mbu nakeera nkumakya ne banvuga mu motoka bada kusoma nensoma nenkomao nendya bbaga oli ebirimu amagezi ebyo neeze gambi nazaalibwa katwe nga ntambula okuva ekatwe mu sinya wanu nempita ewandegeya nengenda ekamwokya nenyabuka paka kollohayi ngenze kusoma